abakungu bazokuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo beyiye kwekerezi yerubaga okusabira omwoyo n'okwebaza Katonda olw'obulamu bw'omusumba w'e Masaka eyawummula Bishop John Baptist Kaggwa eyavudde mu bulamu bw'ensi eno ku lw'okusatu lwa ssabbiiti eno. Misa eno ekulembeddwamu ssaabasumba w'essazzekkulu ery'e Kampala Bishop Cyprian Kizito Lwanga ng'ali wamu n'omusumba w'e Lugaze eyawummula Bishop Matthias Ssekamaanya n'abasosodooti abalala. Ssaabasumba Dr. Cyprian Kizito Lwanga atendereza obuweereza bw'omugenzi Bishop John Baptist Kaggwa mwekereziya n'eggwanga lyonna okutwaliza awamu obwesigamye ku mazima, obwerufu ate n'obwetowaze. Bishop Kaggwa in his life promoted unity and love within the church throughout his service to Mother Church. Tere abadaina kumusangusa nti abadde mutumi wani wa Katonda. Ng'ebimuvaamu n'ebyakola bigendera ddala n'ebyo Kristo byatubiriddemu. Mu kiseera kino ng'eggwanga lyakava mu kulonda, Ssaabasumba awadde bannabyabufuzi amagezi okusonyiwagana nga mu kiseera kino okukolaganira awamu okutwala eggwanga mu maaso kye kisinga. Omulanga nga nsookera ku pulezidenti, pulezidenti muyozaayoza ssebo bwe bali kuwangula, naye sonyiwa. Sonyiwa abo bonna abakoze obubi oba bawunyiigidde, atwaleme kubavuma. Kubavuma kibi ate nga tetukuwa mirembe. Bobi Wine, naawe sonyiwa. Olulimi olubi okuvuma abalala tebutuwa mirembe. Ssaabasumba mu ngeri y'emu awadde gavumenti amagezi okuzzaawo enfuga y'ebitundu eyeesigamye ku kugabana obuyinza ng'eno y'engeri yokka ey'okumenyawo obumulumulu n'entalo ezibaluseewo mu ggwanga nga zeekuusa ku mawanga. Jezi nasanyuka pulezidenti bwe yayogera n'abaali nafeetero tukuleya East Africa si yawani bwatubyeyuge. Nze kino kyekirowoozo kyange ebere ya Uganda okusookera ddala kubanga yali kungu ate katinaffe mu ekereziya gye tukozesa okulungamya omanyi tetufaanagana mu Uganda fasobo tulina na lulungi lumu. Ssaabasumba Lwanga era avumiridde ekikolwa ky'abakuumaddemu okutulugunya bannayuganda ekisusse ensangi zino era ekirese bangi n'ebiwundu ate abalala ne balugulamu obulamu, kyagambye nti si kikolwa kya bwakatonda. N'okutandika olugendo olupya emyaka 25 okusobola okugonjoola byonna ebiriwo ebitabulatabula eggwanga lino ekisookera ddala tubeere mu dialogue ku njuyi zonna ezikwatibwako. Bannaffe bamukuuma ddembe, mukuume eddembe nga musookera mu mitima gyammwe. Constitution yaffe erambika bulungi ki abapoliisi basaanidde okukola. Ne bannange okukuba emiggo, ttiyaggaasi n'ebirala ebituleetera mirembe. Awo nno ku lwa Katonda bonna nga neeyambisa n'emmotoka y'eggwanga for good and our country byonna bye tukola obugenda okuba ttiyaggaasi bwatuba amuttiyaggaasi you for good and my God kijja ogenda okuba omuntu empi oba kibooko leka kukuba enkulaakulana n'ekiyaga kijja. Obwakabaka bwa Buganda busiimye emirimu gy'omugenzi naddala mu Bwakabaka era ono bumwogeddeko ng'omu ku bannaddiini abagasa ettoffaali eddene ennyo ku lugendo lw'okulaba nga Buganda edda ku ntikko mu bubaka bwe batiisa omumyuka owookubiri owa Katikkiro Oweekitiibwa Robert Waggwansibirwa. N'ebirowoozo by'enkulaakulana byagabanye n'ekereziya n'abantu kinnoomu. Tujja kumujjukiranga ekiseera kyonna olw'engeri gy'abadde alyowa emyoyo n'emibiri mu ekereziya. Nga omusajja Omuganda, Bishop Kaggwa ayagadde nnyo ekika kye eky'embogo era abadde agoberera ensonga z'ekika ate nga yeerigira butereevu mu nsonga zonna ez'enkulaakulana mu kika ky'embogo. Embeera za Bishop Kaggwa zisaana
okutubeerera ekyokuyiga naddayo ffe abakulembeze. Tusaanidde nnyo, tusaasidde nnyo Ekereziya ne bannabuddu bonna olw'okufiirwa kuno. Ku lwa gavumenti eya wakati, minisita avunaanyizibwa ku byenjigiriza ebya waggulu, John Chrysostom Muyingo, Bishop Kaggwa amwogeddeko ng'abadde omukozi ateebalira era Katonda gwe yawa ekirabo eky'okugatta abantu. Abadde musajja mukozi, abadde musajja ayagala ensi ye, era bwemuwulidde atandika okusosola, era bwe mutwalire bulungi. Kitalo nnyo eky'okuviibwako Bishop waffe, naye ndowooza n'abadde amaziga mangi n'ate yatwetaaga okukudde muno kwebaza Mukama Katonda yamutu. What Bishop Kaggwa has been a special gift to this country. Mu bubaka bwatisse Kyansala w'essaza ly'e Masaka, Reverend Father Edward Ssekabanja, omusumba w'e Masaka, Bishop Silverus Jumba, yeebazizza omugenzi olw'omulimu gw'aleese akoze mu ssaza ly'e Masaka, naddala ng'asitula emyoyo gy'abakkiriza ate n'okusitula embeera z'abantu baayo. Bishop Kaggwa wadde afudde, kizibu nnyo okutuva ku maaso ne mu bulamu bwaffe, anti ebirungi eby'omwoyo n'eby'omubiri byatukoledde yeyogerera byokka. Jo atoleka Yesu mu sakramentu, mu kubonaabona, mu kwagala ne mu kwewaayo. Ngambe nti Bishopu Yohana Mateista abadde omusumba ow'essakramentu etukuva ennyo eya lutaali. Bwe tutyo bwe tumulabye era bwe bubaka bwatulekedde. Ku lw'ab'enju y'omugenzi, Dr. Makumbi Gerard ategeezezza nti newankubadde Bishop Kaggwa avudde mu bulamu bw'ensi, ensigo z'alese abasizeemu za kubayamba okuziba ekituli w'avudde. Agitadde omutindo gwa waggulu naddala mu nneeyisa ye n'ekitiibwa kye tulowooza nti kyali tekisaanidde famire ekyobwa Bishop. Atuyigiriza naffe okweyisa obulungi naddala okukuuma ekitiibwa ekyo kya Jaji. Right Reverend Bishop John Baptist Kaggwa yazaalibwa mu mwaka gwa 1983 era waafiiridde nga yaakajjaawummula emirimu gy'obusosodooti gye yamalamu emyaka 25 era ono waakuziikibwa olunaku olw'enkya mu ssaza lya Kabaka mu Buddu. Misa ey'okusabira omwoyo gwe yeetabiddwamu abantu ab'enjawulo okuli abakungu okuva mu gavumenti ya Uganda, abakungu okuva mu gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka, abasosodooti ne bannaddiini ab'enjawulo, abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo, bannabyabufuzi ssaako n'abantu abalala bangi. Doreen Nakagiri, BBS Telefina, Ageesigika.